Onakula lero, lunakula waladde, lunakula lero, lubadde first, December, obena kuzumezu lumu December. Onakuluno, luwate kebwawo government ya Uganda, ni World Health Organization, monsiyo na, ngunakulu luko zisebwa okujukira lako, nukwe fumitiriza kubaladde bakawuka kafe. Akawuka kafe. Mugera mkaita mba akawuka kafe wawuradde wafe. Wawuradde wa sirim, HIV. Abuliani wali, ngo ina akawuka. Luwa unakulu wafe. Yes. Unakulu wafaina HIV. Are we together? So, mkaita akawuka kafe. Nchawuka la wanange kaise kawuka kafe. Wawuradde wafu wawo. Abuliani na HIV. Unakulu walero. Unakulu wafu wafu. Desemba. Luwa unakulu wafu wawuradde. Kakati, era tuba tujukira abalwadde bonna mu nsi. Tuba tujukira twefumiitiriza ku nsaasaana akawuka gye kasaasaanyeemu. Twefumiitiriza ku bannaffe abalwadde. Twefumiitiriza ku nzijanjaba yaako. Twefumiitiriza ku handling. Twefumiitiriza ku bintu bingi ebyekuusa ku bulwadde bwa HIV/AIDS. HIV onamaze mu ggwanga muno tuli myaka 3 plus nga tuwangala. Nobulwadde buno bwa siriimu. Mu myaka 3 egyo, obulwadde buno buzze bukyuka mpola mpola. Olw'amaanyi gavumenti getaddewo mu kuba nga gabulwanyisa. Tulina commission number, Uganda AIDS Commission, ekola ku nsonga zino. Tulina taso egyo mugimanyi yetugabira eddagala. Tulina ebitongole bingi nnyo ebirwanyisa HIV/AIDS all together. So government ekoze omulimu gw'amaanyi. Obulwadde buno bwatandikira nga bukongolako abantu enviiri ku mitwe. Omugenzi omu ku ndoza yasooka okwerangirako obulwadde, Philip Bongo Lutaya, mwamulaba embeera gye yafiiramu lw'akawuka kano kaka HIV/AIDS. Bangi bazze beerangirirako ate bangi bazze bawonyezebwa. Si kuwonyezebwa wabula bazze bajjanjabibwa ne babeerawo. Trend y'obulwadde yakyuka, ebintu nga stigma mu bantu byakendeera, omuntu abeerawo nga mulwadde nga tekirina mu buzibu. People can stay for 30 years, 40 years. Gaina kawaka asilim. Umudu asilim wabanjiri ya njino kusinga wala. Awashi tegira. Bini jebili kurode muno. Awashi tegira. Na ye, njaga tunulio ku statistics zobrade muno. Okusinzi na ku Ministry of Health. Bia furumiza briefly kurode muno. Obrade muno, bia zungu, tunjabiza kwa mluganda katono. But government today is the World AIDS Day. Held under the local theme, national solidarity and shared responsibility towards ending HIV/AIDS, our solidarity has enabled us to achieve significantly in fighting of HIV. Batugambi onakula tulijaguza olw'obulwadde bwa siriimu nga twekuŋŋaanya awamu nga bannayuganda n'ensi yonna mu kulwanyisa akawuka kano n'okulabika ntukalwanyisa tusobola okukazikiriza. Bino batugambi bigenze maaso, wulirizaawo nnyo wano. Eibaddewo. Patu government declined in HIV infections from 10,000 in 2015 to 53 in 2019. Wabaddewo kukendeera mu kusaasaana kwa siriimu okuva ku bantu emitwalo 10 buli mwaka mu 2015. Wetukidde olwaleero nga buli mwaka tufuna abalwadde emitwalo emeka. Kitegeeza half tebakyalwala. All together, that's a very big achievement gyetwataddewo ng'eggwanga. Nibatugamba nti AIDS related death stood at 21 in 2019 compared to 65 in 2015. Nti abantu abafa obulwadde obwekuusa ku siriimu mutera okuwulira kizibu gandi gundi yafudde akawuka era abagamba bayinaodde batekawo yafudde omusujja gwa mulalama yafudde kino mutera obiwulira. Obulwadde obuviirako obulwadde obutta abantu olw'okuba nti balina siriimu bukendedde okuva ku 2016 n'ekitundu. Mubili kuminetano. Okuda kumituwaro. Ebili mulu kumi. Abafa wali kati. Ebili lukumi. Bebafa afako. Oye chitegede. Ewe chitegeza. Amatu mituwaro. Nati bachafa. Olobra denga tibi. Obaba zingangako. Ngawaina siriimu. Nibatu kama anti HIV testing for pregnant mothers stands at 96%. Abachana wali yembuto. Wanakaza de. Buli agenda mduwa liokati. Akawaka waka kibira. Abalichenda mukawa kubuli chikumi. Biyewayo nimekebeza kwa kasini ya munga warade ba mbuto. Chitekizi government, itate ulugena mwantina, tutuswa vayo.
nga tukebedde obulina akawuka ekyo mukitegedde bulungi ne batugamba nti enrollment of HIV positive pregnant women stands to 95% okufaayo n'okujjanjaba abakyala abali embuto nga bayinako kasirimu basobole okuzaala abaana abatali balwadde tukikozeeko nnyo ebirundi 95-10 bamaama abo bakyakivinze ne bawaiwalo batugamba nti since 2001 a total of 5 million men have been circumcised. Safe male circumcision is one of the preventative measures to reduce HIV risks. Okuva mu 2010, abasajja milioni 5.9 bakomoleddwa. Ate nga mukimanyi nti okukomolebwa bagamba kukendeezaako ku mikisa gy'okulwala siriimu ne gidaba ku 60%. Omuntu omukomole, emikisa gy'okulwala HIV AIDS giba mitono mukimanyi ky'ovulaba. Male circumcision, government yagisaako nyesira era nga abantu bakomolebwa mu biwuti by'ejyombeera. Era ne bawunziyo nga batugamba wana aba Ministry of Health nga bakulemberwa omukyala Achero ne batugamba nti World AIDS Day offers us an opportunity to reflect on the achievements made and challenges faced in implementation of the HIV response. Nti olunaku luno olw'abasirimu lutuwa omukisa okwekuba mu ttooki okulaba biki bye tusobodde okutuukako mu kulwanyisa siriimu n'ebyo bikyatulemesa okulwanyisa siriimu so bwe butebe guli bulenda akawuka nkutegeeza nti this not the end tosiiga bantu olw'okubulina akawuka ka siriimu bwekuume tusobole okutaasa ensi eno ejja buli bulwadde alina akawuka kano teyakaagala kafuna akawuka ebikayita bingi oba mukitegeera so gwakayina yongera okwekuuma atakayina amina akayina tosaasaanya atakayina kukozesa nnyo ebyo ebigambibwa akapiira ko tekakuva ku ngalo kondo mbagaba za bwereere n'oba oyagala bokisi bakikuwa ku kesisi bona obogenze gavumenti etesaddewo zi pinki bazigaba free of charge gavumenti ezigabye otasobola kukozesa pinki tuleza egula gula kisi kondomu za 12 trusty egula life guard okitegeera mwabainamu ku sente gula rough rider gula o gula skini zona bikabya kondomu gyebiri kati sibanyi lwaki ogenda okwegadanga nga tuyina kapiira mu ngalo zate ogenda ofiire obwerera bwetugera hey kale nze wa Swemandl mwebale nnyo okumanya omutugobeera.